السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعنا بفتوى وزوكو بيرانا مولك مكتوب جفجازير مسلم دوا. هلا تسابا مسجلين عمليوكو. حتى مشيالي إنجي مسوم جنب مفني. تنابان توا على بسولوك فنا يتشم ما ميزه. أولاير توينة سونغ بيري زتوجين دوكو غيركو. نسوبي رجع فنا ميتشو كييجا. غاو ماني تديني بسلام كوباكسوما. نجعلام mbanirize ku programu ya feno jitwatandikawo era muberenga mujijumbira nnyo mufune mune chokuyiga alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa zalla kwadubangazi shey waliwe nsonga eriwo ono yagambye amaze n'omwami we emyaka 13 naye amugambye ekyokumuwowa naye omwami ambuzauza usubira omwami ono lwaki tayagala kuwowa mukyalo ono musaba Allah atwongere obulungamu era tunyweze Allahumma amina saba Allah obulamu bwaffe abunyweze ku ddiini eno era tuwangalire ku nsomesa ya nabi sallallahu alaihi wasallam mwenyinaffe oyo munakuwalirako mumbeera mwali kubanga si yasanyu kubanga amaze emyaka 13 mukyayita obufumbo nga ate si bufumbo mateeka ga ddiini kubanga wabanga aliwo omwami nga si muwowa emyaka 13 kitegeeza omwami si musiraamu kirusoko kulowoza tiyafumbi yefumbiza omwami nga simuki kubanga kitukakasa nti omwami omusiraamu alina kumuwowa ate yagambira ddala nti omwami ono talina nsonga ya busiraamu gyatakola n'emikka yagenda kakati bwabanga omwami omusiraamu ekisooka omukyala tumugamba tewaliwo obufumbo bwa mukyala kwefumbiza amateeka g'obusiraamu gatulaga nti omukyala agaba mugabe yatugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam la tuzawiju almar'atu almar'a wala tuzawiju almar'atu nafsaha tewali mukyala akkirizibwa kwegaba nti nze ngenze n'onoba tugende kati obwo baseeka ne webajja ne babawoowa naye nga tewali mutuufu abadde asaakeddwa gaba abaddewo obufumbo bwabufu newankubadde bamaze obbawoowa okuwowoka okusazibwamu abakulembeze b'obusiraamu bwe babumanya nti bwe butyo bwe buli babusazaamu kati otebuliiyo ali ate ekyo kibadde ku mukyala nti takkirizibwa kwefumbiza bw'atugamba nti omwami musiraamu ate bw'aba mwami naye takkirizibwa kuba na mukyala nga si bawowe tewaliwo obufumbo obwo bwakuba na mukyala nga si muki atanamuwaawa kubanga Allah yatugamba fankihuhunna biidhini ahlihinna abakyala mbawase nga mubajja ku bantu ababalinako obuyinza kitegeeza bonna balina omusango bonna bombiriri balina omuki omusango omukyala okwegaba bwatyo n'omwami okuba n'omukyala nga simuwowe kakati aka kati shey abantu bano magezi kigobo bawa era songa kije bayinza okuterereezaamu okubeera nga bali mukube tufu amagezi era kutya Allah bave mumbeera gye balimu eyo awo tewali bufumbo kubanga tebabangako bafumbo emyaka 13 egyo emyaka bawandiikibwako obwenzi tibabukoledde emyaka 13 ate mulujjudde kuba waliwo omuntu akola ezambi nga yeekwese naye bano balikoze mulujjudde kati balina kukola tawuba baddeyo batereeze ebintu mumateeka g'obusiraamu bagendewo abakulembeze b'obusiraamu ba imaamu baabwe ba amiri oba kadhi babatuukirire babulire ekikukola obufumbo obwo tewali bufumbo kuba obwo si bufumbo wabula bali mu musango kumacha n'emisana n'eggulu.
singa omukyalo ono aba agenze mu bantu abo naye omwami era n'asigala nga takoze ekyalina kukola kati ye obwa magezi kyawe agabagaddako ku saidi y'omukyala ng'omwami omukyala agenze mu baimaamu baamiiri omwami era ne bamutuuza naye era n'akola ki n'atakkiriza kuwasa kuwoowa mukyalo oyo nedda ekyo kirala ekisooka omukyala agende oba amiiri ekyo kimu ekyokubiri omukyala amanye kiyamba ye kubanga yamala addayo kennyini okuggulirawo obulamu obuzibu omukyala olunaku lwatandika okubeera n'omwami nga tebannabagoowala olunaku lwasookera ddala okugulawo ekisuubizo ky'ebizibu mu mbeera eyo kubanga obusiraamu butulaga nti omukyala yasinga okukosebwa mu bikolwa ebyobwenzi buli akajja katulugunya ye buli akajja kasinga nyigiriza ye omukyala oyo asinga okukosebwa era kati yeyeekubidde omulanga naye omwami tabiriiko myaka 13 mbeera efaanagana bwetyo kati ekirala okugende waba amiiri oba imaamu ne bayita omwami ne bamugamba bino n'atabikkiriza kitegeeza ate n'omwami gwatugamba nti buli kya ddiini akikola kiriwa ekyo kigambo njogera ya mukyala naye si kigambo ekituufu oba singa kibadde kigambo ekituufu tebandibadde mu mbeera eyo emyaka 13 bwabanga omwami ebyeddiini buli kya ddiini akikola kuba nti omwami ono agamba omukyala ono nti okumuwoowa ajja kumala kuzimba ajja kumala kuzimba nedda kati ate yandibadde amulekerayo ddala ewaabwe n'asooka azimba n'alyoka amunona obusiraamu tebugambangako nti okuwoowa omala kuzimba si we bwagamba ekyokulala bw'atalizimba balibeera mu mbeera eyo paka myaka 6 bali bagiwangadde bagenda beera bwe batyo wiiki n'omwaka myaka 15 nga tebannazimba ekirala okuzimba puroguramu nene ate okuwa puroguramu ntono ekyokusatu tewali allah gwagenda kuvunaana butazimba naye allah agenda kuvunaana obwenzi allah agenda kuvunaana obuki obwenzi ekirala batya allah bombiriri bwetya allah bombiriri naddala omwami oyo bwaba nga alina omukyala oyo kubanga omukyala asobola okujja n'abeera naawe atonnamuwoowa asobola okutendewalirwa naye ate omwami gwebeera muntu omanye nti mukyala si muwoowa era omukyala ono agamba nti lwe yafuna olubuto yagamba bbaawe nti nga bwe ndi olubuto waali mpooye neŋŋenda okuzaala omwana ono nga tuli bawoowe omwami n'amugamba eddiini yange tenzikirizibwa kuwoowa mukyala ali lubuto ensonga eyo shey ogyogerako ki era okuwoowa omukyala ali olubuto tekikkirizibwa tekiyitawo olw'ensonga nyingi nnyo obusiraamu ze butunuulira naye ekigambo kiri nti bufumbo bwo tewali obusigadde bwenzi tewali bufumbo kubanga byonna ebikola obufumbo omu busiraamu tebalinaako nakimu ebikolo ebikulu balinako bitono ate ebiri wansi ebikola obufumbo mu mateeka g'obusiraamu tebiriiwo nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama la nikaha illa biwaliyi tewaliwo obufumbo okugjako nga wabadde waagabya omukyala ate ekyo kyokka omukyala kimugjayo eyo taliyo okugjako nga anaasobola okuttunka n'ekibonezo ky'obwenzi mu maaso ga abba naye obwe si bufumbo era babisattulule ndowooza muganda bwange ekibuuzo kyo kiwulidde bulungi kyolina okukola kasuubire nti mu byotwogedde byonna wane eno ofunye decision gy'osobola okusalawo nga ggwe ku nsonga eyo olwaleero nja kusaba tugende ku nsonga endala ensonga endala gye tugenda okubeera nga twogerako y'ensonga yaabo abayingirira obulamu bwa bannaabwe ne babaako ebimu ku bye babalemesa nga wabula byalibaddewo naye bo ne babeera sababu y'okubulemesa ekintu ekyo tugenda kwogera ku nsonga eno tukimanyi nti bantu bangi muyise mu mbeera eno abamufiiriddwa emikolo gyammwe lwa bantu ababaliraanye
embeere yo katujogereko atetuire shei obo busilamu bulamula batya ku mbeere yo ne ku muntu akoze munne ekintu ekyo shei assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh senso kula ba mukama wani alhamdulillah kat shei ngensonga badde njogedde ekintu ekyo kiri kitya الحمد لله وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وبعد يتقام النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عبدا على سيده سوى مفه سنغا قول إجقورا إجوكوا أولا أمان توابالي أوام كتنغوكوا أولوما من ومشارة okwawula omukozi n'omukozesa omuntu aba akoze ekikolwa ekyo aba akoze ekikolwa ekitali mu ddiini ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era ne bwe kikolebwa omukyala nga alina jiribaabu oba omusajja alina enkofiira ennungi n'ekkanzu ennene tekibifuula kuba nti biyingidde mu ddiini y'obusiraamu ebyo ebikolwa mpisa mbi ate obusiraamu buvumirira empisa embi buli lunaku buli kadde buli kifo buli mulembe kati nabbi yagoba abantu abalina enneeyisa n'entegeera ezituuka ku ddaala n'agamba nti omwami ono n'omukyala nina okukola ekisoboka baawukane lwaki babeera babiri lwaki baagalana lwaki bakwatagana lwaki bakkaanya lwaki bateesa nze luli eri nawasa omukyala netulemagana awasa owokula netulemagana yabeera n'owe te Allahu Akbar Allahu Akbar